Kakati bano batekwa okuba nga baasamirako oba ba kitaabwe nga baasamira lubaale oba si ekyo ono yennyininnyini aloosa obubaka ono nga yagezaako n'atambulako mu basawo okutereeza empewo zino kakati wuliriza obubaka bwe kubanga byonna bye baagezaako baabakwata bukwasi aido nannyini mpewo yabateekako buteesi muguwa nannyini mpewo yabateekako buteesi natti okitegedde bakitaabwe oba bajjajjaabwe bateeka okuba baakolako ku by'empewo obuyinza baabubajjako bujja oba si ekyo ono yennyini aloosa ateeka okuba ng'abadde agezaako okutambulatambulako naye nga buli gy'alaga basiba musibe nga byakola si byebyo kakati wuliriza obubaka bwe agambye nti yaloose nga yaloose nga bali ku ssomero mu kisaawe basamba mupiira nga basamba ndoza ne batica bwe batyo naye batica nga bo bayina zero bano nga bo bayina goolo bbiri ku bwereere bano ono yennyini aloose yaloose ali mu kisaawe basamba mupiira ne batica batica nga tebalina goolo n'emu bano nga baakabakuba bbiri kakati ono agambye ku mupiira ogwo kwazzeeko omusajja ndoza yazze nga mugenyi oba edimasita yes yazze nga mugenyi edimasita yazze nga mugenyi edimasita yazze ayambadde biddugavu ebyambalo biddugavu kakati munne n'asimula omupiira ne gugwa mu kinnya akati ndowooza omu ku batica ndowooza n'agamba nti ekinnya ekyo kiwera fuuti ana ekinnya ekyo kyabaddemu n'emigogo kiwera fuuti ana kati oli n'agamba nti akkayo obutafuna buzibu alina okukakasa nga bamusibyemu omuguwa mu bulago akati ono yennyininnyini aloose nga batetenkanya okukkayo okuggyayo omupiira kuba gwagudde mu kinnya kati yagenza okulaba ate mu kinnya wansi ndoza nga bali mu kukkayo ng'ate nga waliyo ekipipa ng'era nakyo kirimu emigogo naye ng'ekinnya kiwanvu nnyo nnyo wansi okitegedde akati ne basalaasala amagezi ng'ekinnya kiwanvu bulala nga kiguddemu omupiira akati ne bapalapalanya okuggyayo omupiira kakati awo ndowooza ate wajjidde mukwano gw'ono maliki mukwano gw'ono maliki mukwano gwe nakkayo okulabika nti ajjayo omupiira ogwo gudde mu kisaawe ono weyazuukukidde kakati obubaka buno mubutegeeramu ki mwenna kakati kandubaviire ku ntono njagala mutule bulungi mutereere nze mbajja amaggwa musenvule sijjafuuka nga yagenda okusaba eryato ate bwe yatuuka eyo n'asanga nga bajjula ate n'atula n'amala okulya n'akoleza n'oluboozi okitegedde awo newava olugero olugamba sijjafuuka nga gwe baatuma eryato baamutuma eryato bali ku bwangu okuteekamu mubisi ate yadda mu lulonda kambe kati nange sijja kudda mu lulonda kambe njagala oterere bulungi nkujja amaggwa osenvule terera bulungi akabina ku ntebe oleme kusagaasagana kubanga eno bwe bafirimu bagiyita katandika butandisi saalongo jingo nga bulijjo kale kakati ntandise kakati ssebo mwali ku kisaawe nga musaba mpira ne batica batica z'empewo zammwe okitegedde kakati bajjajjammwe oba bakitammwe oba ggwe wennyini mubadde mugezaako okugendako ku basawo ne babatetenkanya okitegedde nga bw'onoogenda ku musawo n'ogamba banne emirimu ennaku zino mitono bikibiki kino kinsumbuwa naye nga lubaale yabaluma nga yabibaleetera oba abamu nga balwadde bwe batyo ne bagenda omusawo n'amukolako n'awona okitegedde kyekitundutundu ky'omupiira eky'ekisaawe nga muli mu kisaawe nga muwakanya okuwakanya nti tubadde tuwakanya nga tusamba ne batica okitegedde kwe kuwakanya kubanja mubadde mugenda ku basawo oba bakitaabo kati nze simanyi kuba nze saaliyo oba bakitaabo
baludde nga bagenda kubasawo nga batambulira ensonga ez'enjawulo oluusi nga zikwatagana ku mpewo naye nga ate bwe bagenda okukola ku by'empewo system gye bayitamu oba processing ekwata ku birala tekwata ku mulamwa gwennyini gwe balina kutambulirako oba ssaabo nga gwe oteekwa okuba nga obadde ebiseera ebimwogezaako n'otambulako kati kiri mirundi ebiri oba si ggwe bakitaabo basi bakitaabo gw'obadde ogezaagezako okutambulatambulako mu bintu by'abasawo bw'ebityo kitegedde kati njagala owulirize bulungi kakati mubadde mu kisaawe nga musama mpiira nga muli ne batticha batticha z'empewo zammwe okitegedde kye bayita okuwakanya nti tugenze kuwakanya muli ku mupiira twakuyitanga kuwakanya kubeera kuba kuwakanya kubanga muli mubeera mubagamba temujja tuteeba temujja tugoba kakati ne mukuba goolo bbiri ku bwereere batticha nga bo tebayina zero babala zero mwenga muyina goolo bbiri kyeki otegeeramu ki nti bannannyini kubatuma buli lwe mubadde mutambula babadde baviiramu awo oba alitegeera olulimi lwa lubaala alivawa bannange kubanga ti bino ebintu buli lwe mubadde mutambula okubaako bye mutereeza bajjajjammwe eri nga bakuba mu ngalo bagamba leero bannaye kakati abazzukulu bagenze kutambuza ki ssanyu nga libatta buli lwe mubadde mugenda ku musawo nga bo baviiramu awo ng'ate mwe mufunyeemu oba si ggwe ku bakitaabo babasenga abo babajjajjaabo babadde batambula nnyo ku basawo okubako bye beetereeza mu bulamu bwabwe naye nga emyoyo egibagenderako nti bagenzi kutereeza bagenda okwekanga ng'ate emiramu egyabatutte nga bajjajjammwe baviiriddemu awo okitegedde ng'ate bw'osanga omusawo n'omugaba bino binsumbwa n'akuwaayo ekiragala ekisindiikiriza n'okomawo n'otunulamu gwawe oba okubya eggoolo okitegedde kati oba gwe ku mulembe guba gw'obadde otambula ku basawo buli lw'obadde ogenda ne babaakuba eddagala lye bakuwa oba kunaaba bakkola ki eddagala eryo oluusi nga bbi oba kukuma oba kunyookeza oba kutetenkanyizayo ekintu kyonna eddagala eryo oluusi nga bbi okitegedde nga bbi kati nga ggwe eddagala eryo oluusi nga lisindiikiriza kati nga gw'ojja ng'ofunamu ng'okikuba ng'okola ssente abantu bangi nnyo batambulira mu mbeera eyo kati naye ye jjajjaawo ayagala omutereeza bulijjo abadde aviiramu awo kwe kulaba nga musamba omupiira ne batticha nga batticha balina zero nga mwe muyina goolo bbiri kati mubadde mukyali mu kisaawe kati wano we wali firimu mubadde muli mu kisaawe musamba mupiira ne zireeta ndowooza headmaster abadde ayambadde biddugavu oyo kabaka bulamu ye nannyini mpewo nannyini nsonga landi roodi kabaka nnyini museggwanga musota mubadde mutambula kakati olunaku olumu mwatambula omukolo gwe yaguliko oba bakitaabo bateka okuba nga baaliko ku musawo omu oba nga bagenze kuyita lubaale oba bagenze kukola mikolo ng'oba gya lubaale oba biki bwe bityo oba ssaabo nga mmwe kati nze simanyi wabula nze njogera bye njogera gye ssaali kati muyina ensonga ezimu ze mwalimu kati kabaka najja alabeko ki kye mugenda okukola ye HM okujja ng'ali mu biddugavu n'atuula kakati bwe yajja okitegedde bwe yajja yabakwata bukwasi aido yabakwata bukwasi n'abateeka ku miguwa yabakwata bukwasi n'abateeka ku njegere yakwata bukwasi byammwe nga yesuulira mu kipipa yakwata bukwasi byammwe nga yesuulira mu kinnya kubanga ye nannyini binnya ate ebinnya bibabanja temubikkanga kabaka bulamu temubikkanga nnyanga ze temumumanyi temumutegeera mwe waggula mweyita ki mugenda kunoonya mpewo simanyi mugenda kwetereeza simanyi tubonaabona mu bina emikisa tetuyina tufiirizibwa tuyina ebisiraani biki biki kangendeko ku musawo gye bandagiridde egindi okitegedde kati atuukayo kabaka agenda okusanga ng'ate munasula mitego gye agamba oo bulijjo bwe bakola bano ng'asooka asekamu awo ga yenkola kale bwebanga yenkola kale gundi ne gundi mujje wano n'asooka agamba abasirikale baawe kiwanuka ono omuteeke ku lujegere lubowa n'ono omusibe n'oli musibe batwali mukomera batwali mukomera abantu baabwe gye bali basanga batwali mukomera mikisa gyonna buli kimu kyonna okitwala okisuuleyo mu kinnya
bwe bali jjako kinnyo ekyo bali bonaabona nnyo okuggyamu ebintu byabwe bitwalo bisuuleyo wansi. Awo n'asooka asika munagira bampita wa muzannyo ebyange bayitako biyiti balowooza banamala gafuna bye baagala balowooza bya muzannyo lubowa batwali ebintu ebyo byonna bitwalo bisuuleyo eri mu kinnya balimala kujja gye ndi. Okitegedde kaakati mubadde mu kisaawe musamba mupiira ne batikya balina zero awula banne mubaza mu kifo ky'okutuukiriza amabanja ne mutereeza lubaale bulijjo mutambulira byammwe katuli mubadde mutambula jjo ng'emisambwa giviiramu awo bambi misajja gyattu kalinga mwe mugenda bw'okola akolayo n'otunulatunulayo ogamba leka ti nkyayagala ki kaakati olunaku olumu mwagendako ku musawo oba ggwe oba bakitabo babasengaabo nannyini lubaale najja bulijjo bimwejingiramu munno bwe yagenda okkuba omupiira gwagenda mu kinnya okitegedde munno bwe yagenda okkuba omupiira gwagenda mu kinnya bwe gugenda mu kinnya oli akimanyi akugamba nti kiweza fuuti 40 kirimu n'emigogo emigogo by'ebiki emigogo bafu kubanga edda abasawo bwe yabeeranga nti akwatako ekitambo oba nti bakiwummuze yakutumanga mugogo n'olubugo oluddugavu n'agusibanga omufu ne baguteeka mu nsonda ne bagatusamire lubaale kati omugogo mufu ejo mirambo abo bafu okitegedde ekinnyanga kirimu n'emigogo yewagudde mupiira ekinnya eyo nnyanga ya walumbe kitegeeza obusobozi amaanyi ne bulijjo bibatambuza Kabaka yabibajjako era ssebo Hassani bw'obanga olwaleero olinawo akalimu okola obusente biki manya nti ekyo kiwaani baakuggyako buli kimu ogenda kutuuka ekiseera nga n'emitwalo omukaaga egye kusabibwa gy'olaze nga togirina ogenda kutuuka ekiseera ng'osaba busabi ogenda kutuuka ekiseera ng'ekyokulya tokiina ogenda kutuuka ekiseera nga n'esente zipangisa enju tozirina kati olabika olina w'oli okola oyagaagala nagira visa biki ne bampangira kati ndi ku kyeyo abali eno bakuyita muzeeyi biki ebyo nno tetwakabiraba abantu bangi ng'atambudde wano na wali amawanga ag'enjawulo tubayina ne mu mbiri tubalaba ng'atambudde amawanga ag'enjawulo naye nga yawunzika ayina kutereeza lubaale era ng'essaawa eno tayina wajja ebyo tetwakabiraba okitegedde kakati oyinza okuba olina gy'oli eno biwaleka eno batoobo muzeeyi ati kakati muzeeyi bakuyita muzeeyi oyagaagala bwe olinnya ennyonyi n'okomawo ogamba ati kakati ate naye goberera ekirooto kyo kigamba ki ekirooto tekivunda obubaka tebuvunda era obubaka tebulimba kyewaloota ng'oli muto mu bukulu okiraba ekintu ky'oloose tekirivaawo weekiri kyakukulondoola mu maaso ogenda kuwunzika otya mu maaso ogenda kubeera otya oliberawo oli ng'oli ku mwenge wayiga n'omwenge okeera kutamirukuka oli mutamiivu tolina mukazi oluusi tokyanaaba ng'obeerawo n'olowooza wekka ng'olwokutta egirasi ya walagi ng'ogamba twabanga nakasajja eyo kasomesanga nnyo ku mikutu egyo naye nga kwogera ku nsonga za lubaale naye matu bwali bugayaavu nabwetema ennyongera yaawe ndeku kati ng'oluzungu lwonnali wasoma lwakubanga eyo ku kyeyo olwogera wali ku mwenge bwe nabwetema bulengeme wanu girasi mando kendayo banna baseroselo abatategeera embwa zino omusajja
twabanga n'omusajja eyo nali ebiseera ebyo nali mbeera kkata nali mbeera kkata musajja yayogera ku nsonga za lubaali mushika mweziri mweziri yayogeranga ku nsonga za lubaali ezo mbu tulina n'emizimu tulina lubaali akati lubaali lubaali naye yongera yaabo ndeku n'onumuwe kafeero njoke ndabe mba zino ate bwe nzirayo eka bajja kundaba bajja kungwako kuba njo nagula ennyama bampa butono bajja kundaba olwo nga neyali omusiraamu Hassani nga mukufu wende omwenge koyi nga buli lwadde eka ayitira eri mu kkubo mmwe mwambwa mmwe gulabu nzigulirawo olwo olujinga aluguza teke semuliyo gulabu mbwa gwe guba gizimba ate bwe nyingira ogenda kumendegera ojja kumendegera mbwa mmwe wakali abwe wammwe oyanukulaani guba gizimba olwo nga bwaddeeka omukazi amugamba naye obutanaaba ebigere biwunya olwo yasibye mu ngatta ennaku bbiri naye naawe mwami onaabangaku ku binaabe ssuuka gwozigula buno obuliri bwa nnyoko oba oyagala ddayo ewammwe oja nakalaba okitegedde kaakati mubadde ku kisaawe ozannya ne batticha bo baviiramu awo bo balina ziro muyina bbiri kwe kweyagala kwoliko muyina we mwagendako ne mukola akakala n'ofuna chansi wawugula za lubaale oba siggwe nga kuba kitaabo ke kalembereza kwokolera kuliko abawugula za lubaale n'aviiramu awo yali abanja mutereeza kati mwe bwe mwagenda oba ne mukola kabobbo oba ne mukateekamu biki oba kakalu oba musingo oba baaba waddagala lye mwana aba biki kati bajjajjammwe abaali babatuma baaviiramu awo kwe kulaba nga batticha balina ziro nga mwe muyina bbiri kati bwe baviiramu awo ng'omusawo alina byabakoleddekoledde kati mwe ke kalembereza kemuliko oluusi oli bulaayo eyo gy'okolera kati olwaleero manye oli bulungi era okuŋŋanyiza wo akasente okugamba nina okugulayo poloti e uganda n'enzimba biki ebyo nno byonna tubirabye bigenda biggwaawo abantu biggwaawo bibagwako olinaabinyumya bunyumya tyawe gindi nalinawo poloti nafuna ebizibuzibu n'enjitunda naye yannema okuzaawo okitegedde kati awo nenvaawo kakati owobuyinza edimasita azze abasanze mu kisaawe n'afuna waatuula mukwano gwo n'asimula omupiira gwe mubadde muzanyisa ne gugwa mu kinnya ekinnya ze nnyanga za walumbe ekinnya kibaddemu emigogo bafu nti kubanga bw'ogenda okubika kabaka bw'oba ofukamidde wali omugamba nti nkubisa olubugolo luno oluddugavu lyebbala lyotambuliramu nkusaba onteera emizimu gy'abajjajjange gy'emigogo giri gy'olabye wansi munda kati awo n'olyokozaako olubugo olumyufu n'ogamba mukama wange kabaka nkusaba onteera emizimu gy'abajjajjange era nkubise mu bwassezimu kubisa olubugo luno mu bw'emizimu gy'abajjajjange nkusaba onteera emizimu gy'abajjajjange awo n'ozaako olubugo olweru n'ogamba nti nsaba gidde mu kabonero ak'ebbala lino eryeru gidde nga myerufu nga ginnamula ekyamazima n'ekyobwenkanya lwe lubugo olweru okitegedde gy'emigogo giri gy'olabye mu kinnya naye akimanya agambye nti kyafuuti ana yewagudde omupiira kyokka bw'obadde otetenkanya okukkayo omusomesa omu n'agamba nti okusinziira ku buwanvu bw'ekinnya ekyo naayinza okufuna obuzibu mumusibemu omuguwawa mu bulago asobole okukkayo kyokka ekyewunyisa olabyeyo n'eppipa nga naye erimu emigogo eppipa eyo bwe buyinza okitegedde obuyinza bwammwe obuliyo obwajjajjaawo okitegedde mumusibemu omuguwa mu bulago asobole okukka mu kinnya kitegeeza nti ekiseera w'onojjukirira okwetereeza bulibeera bulumi bulibeera bujiji olyagala okwetta olyagala okwewa obutwa olyagala okweteekamu omuguwa
ate nga tosobola. Eri abantu betulabyeko nga ajja mu mbuga oba mu lubiri okubako byetereza naye nga yeekowako wadda nga yeetamwatamwadda nga asabirira kimu singa nfa n'envaawo okusinziira ku byayiseemu ng'era omulaba alimu omuguwa mu bulago kati ssebo bakulanzeeko ekitundu bw'onooba totegeera bw'onooba olimu amagezi bw'oba ng'olina amagezi w'oli kati ng'olina amagezi ononsonyiwa muzeeyi n'ekino kye nnina okugamba bw'oba olimu amagezi ngero uwulira oli muntu wasoma ko olina amagezi ng'olimu amagezi okusinziira ku bunyiivu bwe mulina mu mpewo ne by'oliko wandibadde obisiibula wandibadde obimala bakulanzeeko akabonero akagamba nti olituuka okwagala okutereeza by'olina okutereeza naye ng'olimu omuguwa mu bulago ensonga ziri bazaakujja mu bunnya ewala ddala kyekinnya kye bakugambye nti kya fuuti ana toyi ya fuuti ana omupiira gugudde mu kinnya naye nga kya toyi naye nga ya fuuti ana oli n'agamba bw'onoomala gakkayo ojja kufuna obuzibu mpozi bakuteekemu omuguwa mu bulago bamuteekemu omuguwa mu bulago agenda oguggyayo oba byennyinnyonnyolo n'abitegeera oba ategeera simanyi oba babiwulira bategeera kye ntegeeza oba njogerera mu lulimi luwanvu bamutaddeko akabonero ono aloose nti okusinziira ku bye baakola kubanga eriyo abantu nimwamugamba oliko ekitambo ogenda oleta embuzi bikibiki ne bakola ebintu nti ebikolokolo ebyenjawulo abasawo bye bakola ne bisembezaayo lubaale kati lubaale yabadde alina essuubi nti bazze mmutereeza n'aviiramu awo kwe kulaba nga batikya balina zero kati ebikolokolo mulimu ebikolokolo ebimu ebikolebwa abantu b'abantu ne bagenda ne bakikuba n'afuna emirimu bikibiki kumbe bambi gyakiyita mu lujja bya kookoonyo okitegedde kakati kakati mu mbeera eno sebo waakiri bamuteekemu omuguwa mu bulago agenda oguggyayo kuba ekinnya kiwanvu bulala bakutaddeko embeera nti olituuka okunoonya lubaale nga olinga alimu omuguwa mu bulago ng'oli mukoowu wenyiwadda nga toyagala kumanya ng'oli ne bwakuwa obutwa obunywa era ng'olowooza bingi nettenveewo owanywa obutwa nveewo singa nfa n'envaawo ensi ekutuuse buli kimu kikutamye buli ky'olowoozaako kukola kifa walina ebintu byo byaggwaawo abantu bwe batyo tubafuna bulijjo mu mbiri naye nga mukoowu nga ne bw'omugamba ekintu kityanga mukoowu ebirowoozo nga biri walala nnyo olituuka okunoonya lubaale oba olituuka okujjukira nti lubaale nga w'oli gw'omanyiiwo gwe muguwa mu bulago mumuteekemu omuguwa mu buloga akeeyajjeyo omupiira nti ensonga z'abajjajja mulizijja mu kiwato nga mazina mulizijja wala ziriba zaakuziikula wala ziriba zaakujja wala mu bunnya wala okitegedde nti n'oyo alikuyambako omuzimu gwennyini ogukutuddeko y'oli mukwano gwo maliki w'ozuukukidde nga sseeyo kubanga ogeza okuzuukuka nga totegedde oba omupiira aguggyeeyo ogwo gwe muzimu omukulu ogukutuddeko ogukubanja ensonga nagwo gwennyini tegweyinza naawe oliba teweeyinza kati okuzuukuka nga totegedde obaggyeeyo omupiira kyekyo eriyo abantu abakola lubaale okusinziira ku bunyiivu n'abalema okutuukiriza bw'oliba tozuukuse mangu ensonga zino ziri kulema okutereeza era oliwunziko obeera ku miyenge tetwakalaba omu babiri nga ye Hassani naye nga obwongo bwe bwasala leerwe nga yeekeerera mu kirabo okitegedde ensi yagivaako yasoma eddiini byagaana yasala byagaana yakola ekisoboka byagaana n'alokokako byagaana n'akuba ku bbulooka ne bigaana yatuukako e Bulaaya byagaana talina kye yafunamu kati nga yeevaako yasalawo kunywa bunywi mwenge oluwala bw'alwogerera ku mwenge kitegedde
Ali ku myenge, wallahi Allah yatugamba bwati. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Obubaka bwo buno busajja nnyo. Fa abalengerera ewala tukusaasidde. Gw'alengerera okumpi toyinza kwesaasira. Gw'alengerera okumpi osobola okulaba omulimu gw'oliko ng'ekyokulwanyisa kyo. Temuli okusinziira ku buno obubaka. Weebereremu ssebo. Okumanya kusinga okuwonya. Okitegedde okumanya oba kyekyo okumanya kusinga okuwonya oba kyekyo ndowooza. Okitegedde kakati ssebo, buno bulanzi, ekiroto kiyise ku ggwe. Okitegedde kiba kirungi nnyo omuntu n'amanya ebintu byalota bitegeeza ki. Okitegedde bino bikuvuunula, tolina kyompadde, naye nze nkuvuunulidde zzima. Bw'olivaako ng'ogenda kuwangatto, bw'otyo bw'oliba mu maaso. Singa mu biseera bino ng'okyalina manyi n'embavu tofaayo, tosazeewo, tofunye salira mu bulamu bwono, gakengende neezuule. Sebo, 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 empunzika yeriba ya ngeri, eribamu amaziga. Natondebwa kubaaki? Lwaki nze? Lwaki nze nalyaki? Neefe twalyaki? Abaana batata gundi twali akyo, olumwe etimyetimimu abamu bafudde oluusi. Abulira omugezi takoowa, ate bw'obuulira obwongo obutono oyinza okusulawo, ate ebigere bitono, obwongo obutono bukoya bigere, kubanga omuntu ow'obwongo obutono atambula nnyo, ate omuntu ow'obwongo obugezi atambula kitono. Akati bw'obanga ddala ddala olimu ku magezi ku lw'ebigambo bino bye nkubuulidde, oyinza okubanga ojjeemu. Okitegedde tukugambye mu nsi oteekwa okubokolera bwerere. Bw'oba mugezi, wa mugezi nze bwe mba ggwe, bye ndiko mbivaako. Weezuule, weenoonye. Okitegedde, kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawa, kukuume disodde ne dunda Namugereka Kiwamirembe. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.